Lwasa akoze emitwe gy'amawulire buli wowulira nti ate ali mu laavu, ali mu bya ssente, ali mu ddiiru, ali mu za golodi. Oyinza okugamba nti mukulu Lwasa nga bw'ogamba kale buli mulimu gwonna gubonyaabonya gubamu ebizibu byago. Omukulu ono atunda golodi nanti buli omu aba n'obugagga gy'abujja. Omukulu Lwasa ng'akyali mu byalaavu kumutawaanya olunaku olwajjo poliisi yasobodde okuba ate ng'eyogera ku nsonga ezadde zitambula. Lwasa ono yakwatibwa mu ntandikwa ya wiiki eno nga yeekusibwako emisango gy'okuba ate nga yakuba e, e, yajingirira emikono gy'abakulu abali mu bitongole by'obugagga obw'omu ttaka. Omukulu ono alina kampuni bagiyita Trans Equator era nga kampuni eno yalina ddiiru gyesobola okuba ate ng'ekola n'abasajja okuvaako mu Spain mu kibuga kye bayita Barcelona, ng'omukulu Lwasa bategeeza nti golodi gw'atunda ye ali kwalaali ali oligino. Okutunda golodi ono gavumenti yesaanidde oba yeyina okuba ate nga okuwa layisinsi. Kati omukulu ono bannaffe eri mu Barcelona basobola okuba ate nga baleeta confirmation, bakonfaminge balabe ebipapula bino gavumenti bye yawa omukulu Lwasa bituufu oba awo nno we bijjira. Era omukulu Lwasa entandika ya wiiki eno basobola okuba ate nga bamusiba. Kati olunaku olwajjo poliisi yasobodde okuba ate nga mujje ku Jinja Road okugenda mu maka ge basobole okuba ate nga bakebera ayinza okuba alinayo ebipapula ebirala ne golodi omujingirire. Mu mbeera eyo omwogezi wa poliisi yabyogera ebyo si byange, agamba bw'ati. Ku nsonga ya Lwasa, Lwasa ono yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi guno mwaka guno zaali ssaawa 10 okuva ku ofiisi ye Najjanankumbi ku bigambibwa okuba nti nno yeenyigira mu kussa empapula enjingirire eri ofiisi emu mu Spain gyeyali ayagala okuguza gold ateebereza okuba nti eno yali mu kiro 5. Eno kampani eno yatuukirira Ministry of Energy okukakasa license ya Lwasa, era oluvannyuma lw'otuwa kopi twakizuula nti license eno yaliko signature enjingirire ey'abakyala babiri omuli eya Agnes Alaba, ono nga ya wa, wa, nga ye Director Geological Survey and Mines, nga kwotadde neya Grace Lajwe, ono nga ye Principal Chemist mu Director of Geological Survey. Ensonga zezo nno. Omukulu Lwasa yatwaliddwa mu maka ge ag'e Kampala gye bayita mu kalo bakayita Nakabugo, e Bulenga, side z'e Bulenga eyo, era we yasobodde okuba ate nga bannaffe poliisi ekwasaganya ku byo bagiyita Mineral Police Protection Unit, ebyobugagga eby'omu ttaka, poliisi erondoolo ebyo, yasobodde okuba ate ng'etwala Lwasa. Omukulu wa poliisi agambye nti bakyakola ekikwekweto, lisiti y'abantu bangi nnyo, n'agamba bw'ati. Poliisi yaffe eya Mineral Protection Unit ezze efuna okwemulugunya ku bantu abajingirira empapula zino eza layisensi okutunda zaabu ebweru n'amayinja amalala ag'ebbeeyi, era nga tutandise ebikwekweto okuba nti nno tukwata abo bonna abenyigira mu bikolwa bino nga kwotadde Lwasa. Tunaabaako abalala be tukutte tujja beera tubategeeza mu ngeri y'emu, naye balina okimanya twabategedde era tuli beetegefu okuba nti nno bonna tubakwata okubalemesa omulimu guno gwe balimu. Aya basi, ze ensonga za Lwasa. Chairman w'ekitundu yabaddewo okukakasa ensonga zino nga bakola search, oba chairman ategeeza abadde banoonya golodi n'ebipapula bye agamba. Simanyi kubanga nawulidde nti bajja bamulondoola mu ofiisi ye, naye wano kuno okwaffe kwe kumuleeta eno kuba bamukwata bukwazi, ndoza ali mu kkomera. Anti banoonya golodi, bagamba alina golodi, naye muno basanzeemu empapula eziraga nti kwagulira kwebamucekingira zibasanzeemu, naye nga golodi yennyini taliimu. Kati bakyalina bye bawandiika, empapula ezo zebawandiika zebagenda bawandiika. Nange nsigazeeko kopi, nawaka wasigalewo kopi, nabo bagenda batwaliriza bakama baabwe. Ndowooza owulidde, tewali mulimu mwangu gwonna gwonna. Mukulu Lwasa ze ensonga zeezo ng'ayita mu kampuni ye gye bayita Transequator yabadde eri mu ddiiru yakutunda golodi eri abasipaana mu kabuga ke bayita Barcelona. Chairman agambye tebamuyisiza bubi, naye ng'enteekateeka eno tagiinaako buzibu. Nze tebirina kyebimpisiza bubi kubanga tebalabe bamutulugunya, kubeera naye ali mutubadde bulungi nga yatutwala ya buli kisenge yaggulawo wansi, naye bamukuba, naye simanyi oba mukyamu oba mumubeeko. Aya basi, ye mukulu Lwasa abamu batugamba nti diversion. Bweba diversion kale Angel Angel alina byagamba nti naye waliwo akatambi akafulumye ng'agamba yabadde ku mikutu gy'enjawulo ng'agamba nti Lwasa yamuwa fake eddoola, baali bajaguza ne vasale yaabwe. Nandibadde saagala mwogerako ABCD yonna, ezo ddoola yampanfu kyekyasinga okunnuma. Mugagga amu abamumanyi, omugagga oba munaye mufunira, bamwagala bamwagale, mbaweerako nezesitalinamu fera biddoola ne banfera ennyonyi, nakoma ku bifaananyi kyokka abo abaliko nze ne bavuma mbeewuunya. Mumidde ebyo ebizibu saagenda, nakoma ku kifaananyi.